Omulungi okumidukanda Rose Media ejinkwaniza olunaku era nenkwebaza emirimu gyonna gy'otusako engalo omukwano neeyanziza nnyo subscribing tata naba mukwano subscribing otambulira wamujanga kuba nteera updates zonna mukwano nga gw'osooka okuziraba. Olwaleero nkuleetedde eggulire mwana muwala Evelyn oba Evelyn Love bambi embeera gy'abaddemu ffenna tugiraba mu butuufu obulwadde bumulumye nnyo naye mu mbeera eno tuyigiddemu ki omwana ono oba omukyala ono bannanga aladdeko feeva mu bulwadde abantu bangi bamulaze omukwano abantu bamukyalidde abantu babaddewo mu mbeera yonna newankubadde ng'obulumi bukyali bw'amaanyi eri obulamu bwe gye buvuddeko abayimbi ab'amaanyi bamukyalirako mulimu ne principal naye yamukyalirako abantu bangi bazze bamukyalira recently bambi obulwadde yaddamu n'afuna attack Spice Dana naye n'agenda n'amulabako ne bukedde badde mukyaza nnyo abantu ne basobola omuwa obuyambi naye ku luno bannange yafunye amazaalibwa ge olunaku lwajjo abantu baamulaze omukwano naye nga mu byonna ate bamuwadde ennyumba bambi bamuzimbidde ennyumba amaka amalungi era yalaamye n'agamba kati ne bwafa amanyi omwana we ayina wagenda okusigala kintu ekyo kyatulaze ekinti no bannange bwe weeyisa obulungi mu buzibu abantu babeerawo. Evelyn agamba nti ennyumba eno ettaka kwetudde omuwala yamuyamba buyambi ng'akyali bulungi edda nga tannalwala n'agenda ebweru naye omuwala yamujjukira n'amuwa ettaka kati aba famire ze ez'enjawulo okuli kyaki Zubairi famire ey'abayimbi ne bamuzimbira ennyumba ne bagimukubako nga surprise eno interview yabadde ku bukedde naye ate mu nsonga za Evelyn Love waliwo ekintu ekyanneewuunyisiza ye mwana omulenzi oli mukwano gwa mutabani we bambi amuyambako okumujjanjaba nga mukwano bukwano bannange mu Uganda mbadde simanyi nti mukyalimu abantu abalungi bwe batyo omuvubuka ono mutabani wa Evelyn agamba nti mukwano gwe yamukyalira bwe yajja n'asanga ng'abonaabona emirimu mingi ate ali bw'omu n'asalawo n'abeerawo bamaze emyaka 3 nga bajjanjaba maama waabwe kale bannange mukama mulungi ne Evelyn tukwebaza tukuyozaza okutuuka ku mazaalibwa era n'ennyumba eno gye wafunye mukama gikuweeremu omukisa ate akwongera emyaka bannange abalungi bange mbasiibulidde wano mukama abankumire oyo atakumira mpeera kankuteera vidiyo zonna mukwano obe ng'olabako Evelyn tumusabire looza olunaku lumu mukama ali muddamu essaala mbeere bulungi mwenaba abakanisa bensaba nabo nina omanyize ni mu family nyingi nina family kanisa nina the Bible family nina artist family nina family yange mweza abakanisa bajja okundaba nimbagamba ekyamagero Katonda kyali atukoledde sima kati bo bayagala ndoza balabewo nobalambuza nina kitanda ngamba tibe namba ya mami wakate nga baleeta wana nga balaga ngamba mnayo tinga bali bamatiyo tinga wamanyi bossa alinga tata wange Zubairi bossa Selukuma mutufu thank you so much bakukuta atandika kuzimba nyembe edo atandika kuzimba babadde bangi anyambi ku nyembe eno okolanga kiyambiwa mami wa Evelyn oli mukwano gwono oli muganda best friend wange ono best friend wo ma becoming a difference mu 2018 twali tusoma friend mwali musoma mwenna nga muli mu class yemu right senior 3 yes nofuka friend wono kati amawulire ono akuleeta atya mu bintu by'okubeererawo ate maama we kijja kitya twalina kasero twalina kasero nga batwali meetings so abagenyi bajjanga different people my friends used to come n'abakwano ba mami so Isaac naye najja oba yali avudde wala so he couldn't go back he had to stay the night kati nalabanga ate ebintu ebyetaagisa bingi ate nga ndiwo ki nga ndiwo bwomu Isaac abeera where you from Kiwatule bano babiri obudde bwali late nga tasobola kudda Kiwatule kiro batwalina kasero kati ngalaba mami kubanga mwaka kasera mami bali bamufundisemu ekidomola muno ekimujjamu amazzi nga baka sigira hamugamba mulwadde ali ati ngamba ntakyali wakipa wa bidomola ali bamufundisemu ekidomola kati nga wakutambuza juka basesema abakolola kati nga beetagisa omuyambako bingi ate nga ndiwo bwomu
so nabeerawo natuyambako mpola mpola bwe batyo tubeera naye nga atuyambako nnyo. Yes. So nayingira mu kintu willingly nga tewali amuforcinze. Yes. Mbadde nawo kumala akaseera kawanvu. Lwaki wasalawo okubeera nga ono watabeera gwabeerawo? Right? No, wali mbaawo. Ewaba waali? Tubeerawo ffembi. Kati ewammwe ate gwe wabagamba otya? Nasaba maama wange ne mugamba gendabire mami waffe ono engeri gyali obubi ennyo katono yali yekka ate nga tetulina kiyambi. Nakanze nyambingako ku Fred emirimu okutwalanga mami mu ddwaliro omuvuga byonna. So she became our responsibility. Challenge zensanze oluusi waliwo embeera weetabukaye nga mami talinga waali womulaba kati ng'ali bubi obulwadde bukyuka etayinza obeera obulungi leero